buzibu bwa tata wa mwana wange. Namutebitte opisto w'emyaka 28 yatubidde n'omwana Juliet Tawomera w'emyaka 8 ngonambanja kitaawe Moses Katewu eyadduka waka oluvannyuma lw'okufuna butakkaanya ne maama we. Namutebikati yali mubweraliikirivu kuba ekisooka omwana tasoma, ekyokubiri nti singa afuna omutawaana tamanyi wa kutandikira. Olu fees y'ensonga enkulu kuba omwana akuze singa kati agenda nga mupitu kusoma n'okumanya ewaabwe kuba wafuna ekizibu sirina we ntandikira. Atubidde nti talina wa lugano lwa musajja yenna gw'amanyi wabula kyamanyi kimu nti bawe musajja mugwere. Baafuna butakkaanya oluvannyuma lwa Moses okubeera n'ebbuba erisukidde ku Namutebe nga yali tamukkiriza kwogera na muntu yenna ng'alowooza nti aba mukwana. Kati ye nga ne wakusanga ng'onyumya n'omuntu oludaye kanga kubadde onyumya na si mukazi si musajja ayina gwakusanga onyumya naye. Ebiseera ebimu Moses yakakkananga ku Namutebe n'amuyisaamu empe ate nga Namutebe yali asenza Moses mu kayumba ke ke yeepangisiriza. Tekubadde yasanga nze neepangisiza. Yali asula eyo kireka. Atubulidde nti Moses yali ngala omunani nga tayagala kukola nga ye Namutebe atunda katogo ku kkubo mu budde bw'akawungeezi. Wabula Moses yatuukanga n'okumugwira kava amukette wamu n'okulumika emboozi Namutebe z'abanyumya ne bakasitoma be nga yalowooza nti bamuganza. Gayinza okujja nga yambadde kkooti n'afuna we yeekweka. Wala banyumya n'abantu oba otudde mu bakasitoma kuliko abasajja. Nanyiga bonyuka wote yakusooka eka nga kubuza lwaki abadde obatuddemu. Asibye abalabi bya Dr. TV nti bwabira yani agadde omwana amunona amutwale kasitaba nga tajja kumutulugunya. Simanyi kuba sirina we ntandikira singa bewaabwe mbadde mbamanyi osanga nandigenzeeko bandinnyambe. Ba omulanga buli muntu yenna gy'ali asobola okunnyambako ku mwana ono kuba kumutwala nga amuweerera. Agamye nti bawe Moses tamwetaagako mukwano wabula mwagalako kimu kyokka kyakuwalira muwala we. Akomewo alabirira omwana ne wabanze taze wange naye. Doreen Nakafero nga oluganda lwa Namutebe naye atuwulidde embeera muto we gy'ayitamu. Embeera gy'ayitamu si nnungi. Mukwano gwange atobwa n'omwana kuva buto myaka 4. Naye asibye abalabi ba Dr. TV bwabira yalina obwetaavu omwana amulonebwa abaana asobola okumulabirira nga tamutulugunye. Naye tusaba bamaama mwenna abakyala muveeyo tulwanirire kubanga tukola kitukaaba. Abanyini kisa balina ekisa mutima bayambe baddukire ku mukyalo ono kubanga ali omu bwekka ni fakisi nalabako nabakikaakye. Kajumba Moses Hassan basajja baweza muwendo ono nga mukulembeze ku kakiiko kama nyangwa sero e avumidde ebikolwa eby'obutabanko maka ebisukkiridde mu kitundu kino. Gyali madde mingi ddala naye tulina enkola gye tukola oluusi tugikola mu kyama. Awadde amagezi abateekateeka okuwasamu n'okufumbirwa bakimanye nti obufumbo buba bugumiikiriza. Obufumbo bwetaagamu obugumiikiriza. It is not one way of traffic. Naye asibye ab'omutima ogulumirirwa bayambe ku Namutebe. Kubira omulanga abazira kisa n'abali eyo abatulaba mwetule nnyo Delira TV eno kubanga ekoze ebisingako era ebyamagero era. Wabula tutegeezeddwa nti Moses bba wa Namutebe engeri gy'atanywa mwenge abakazi be yali yafuula ekyokunywa kale ng'obulamu bumukalubirira bwe lwabanga talina mukyala. Nozanga naye be yatamira abanywa omwenge naye nga yatamira bakyala. Tukitegeddeko nti ensonga zino zaatukako ne mu kkooti y'e Kasangati wabula omulamuzi n'alagira abafumbo bano baawukane. Wetuvidde ku kazigo Namutebe kapangisa nga ne landiroadiwe amaze okumuweereza ebbaluwa emugoba ku nnyumba zino olw'ensasula yeetali nnungi. Kiyingi Moses, Deuta TV, Amasukkulumu.